Tovile mzivu okunyonya kwa buli mamu tegera lulwe. Obulwadde oba senyiga omukambwe eyatulumba ku ntandikwa y'omwaka guno. Ninzi sirabanga ku muntu nti wuno agudde wali mu lwadde wa corona. Eba tugamba bugambe mbuulira mu ki? Mbiwulira mu bigambo simulengerangako nti wuyo. Ngoba nalaba omulwadde wa sirimu, oyo mulaba omulwadde wa sirimu wa corona bukyanga bitandika nzi simulabangako. Transonga tu mfunyemo kusomozebwa kunene nyingiza yakendera kati abana omwaka guno mubadde banga abazadde abamu nga tuyina abaana nga ba candidate sinaye kati omwaka guno tebasomye era kati abazadde abamu abayina zi business tetukyakola abaana baffe omwaka guno gwonna gwe bayiseeko kati ababadde ba candidate si kati omwaka guno gwonna gwe bayiseeko muba muli awo mbu omala kwata ku kintu olina kunaaba mu ngalo olusi twerabira okunaaba mu ngalo amazzi gavumenti ng'eyo eyalangirira neegera ku makya neegamba nti bannange muggalewo tufenye ekizibu lwaki amazzi tebakatuwa ga bwereere agamba amazzi gaago mu kaseera kano akazibu okozesa amazzi amasannyalaze bannange nti gaago twagezaako okupoota tukolako emirimu emirala kale nga buli kali mukoobo osanze nga kasobola okubeezaawo naye nga obusente tuba tufuna butono yali ayinguza 1500 nga kati nyinguza 1000 ezo jjukira nina famire y'abantu aba basatu kati ng'olaba ennyinguza ntono so kyatuwaliriza okuggalawo amaduuka gaffe bizinensi zonna ne ziyimirizibwa ti omuntu eyali tasavinga kyamuaffectinga nnyo in that yatuuka n'okufa enjala abamu baafanga enjala abamu ne balonda ebikuta ne batandika obbirya nga we twali tulaba ku mativu simanyi nakunyanja kyogera ku bannange covid yankosezza bingi nga twakalabako bakaba bamanja emyezi mukaaga egy'ennyumba enkoya babanja emyezi etaano enenenanakanenena capital yanzigwako kati ndi bwentyo bwentyo era nsaba eno gavumenti ebeena kyesobola etukwatireko efuna kyetuyambako twebbulule olwa si kyekyo tugenda kudda mu kyalo tugenda kufa karate nkyamusuubiramu ki pulezidenti sifunye buyambi sikyayina mu kimusuubiramu nze ennyingiza ntono kati awo tuba tugenda kufa bufi era tubale tusaba gavumenti ereme tuzzaayo mu lockdown tusigale nga bwe tuli tusigale nga tunaaba mu ngalo nga twambala masiki buli kimu kyebaagala naye nandyagadde at least bwe banga byonna biganye agulewo amakyaki agule amabizinesi agakyasigaddeyo kuba nze banzigulawo like 1 month ago ne ntandika okukola yadde embeera tenatereera tunayinzibwa kyagenda okugamba nti nno agenatuwawo kasente addemu atugabire ku mmere ate kugamba efemu enefe bizinesi zonna zonna zitte bizinesi ezisinga nze kyesitasuubira nti ayinza sitopinga oba takisi ng'ebyo wabula okwongera okunyweza mu nkola eno ey'okugamba abantu bakeepinga edisitensi banaabe mu ngalo bambale masiki sigenda kuddamu kwonoona yadde ekikumi kyange oba naasima kinya oba naagula bokisi naye ngenda kwongera ku saving kubanga eno embeera etuyigiriza ekintu ky'amaanyi nnyo okuba nti okola osobola okwesievingira kasente ebiseera ebyomumaaso bwe babeerawo ekizibu omanye nti ngenda kutoola kuli kasente ke nasavinga abaana bafune ekyokulya wano ebintu badde tubitwala ng'ebyokuzannya naye kati njize nti tulina okubeera nga tulwanirira obulamu bwaffe kubanga ffe batugamba kolona tetumulaba tetumumanyi n'abafa tetubalabangako naye nga tumutya kuba tetumanyi wetulina musanga batugamba kwata tetumanyi akuttewo ate ne weerabira okunaaba mu ngalo.